So ayagala kuteekako litabani lye etasobola yadde okuwangulo bwa LC1. Alabira dda atasobola kusindika mutabani we mu kalulu ne bwe tuba tumuwadde Bobi Yanga nti gwe abavuganya naye. Kakati abo kikyaba alina okukola, ayagala kujjawo byakulonda. Twabagamba Museveni alina pulaani ey'okujjawo okulonda. Okusooka tasobola kufuna bululu, therefore kimutwalira amaanyi mangi n'okuswala kungi okubba obululu. Ekyokubiri, emyaka wadde agamba 8 naye bazadde baffe abasukka mu 8 baamulaba nga bakyali bato. Ekirabo Yoweri Museveni kyaliza okuwa eggwanga lino kaakati kwe kugamba 2026 sikomawo. We wali watandikidde gyeggwanga lino Museveni watabeyo peaceful transition. Muli sabire. Tuwulikidde akatyabaga. Era nze kati visa zange zonna tasio ziri New Winga zonna. Zonna. Ya Amerika. Zonna. Ezibadde zaggwako nze omanyi sibirivi nga mwezi zonna sizeebweru. But kye ndaba wano ndaba enkuba etandika okubindabinda. Abantu banyiivu. People are hungry and angry. Baina njala baina no. Yes. Ate bano abamuliko Yoweri bo bamukutenga enkwa.